Mu mawulire ge nkuleetedde, nkuleetedde Fred Lumbuye. Ono alabisizza abo bonna bonna abeetegese okubba akalulu. Muwe obudde omuwulirize olabe baani abo abeetegese. Olwo nno mba mbabuuzizaako, olwo mba ŋŋenda butereevu ku kubasaba nga bulijjo. Sijja kowa basaba kubanga eyeweeza omumbago bazikuba okusharinga, tubasaba musharinga akatambi kano olw'ensonga nti mukimanyi omukutu gwe twasigaza oguli genuine, wadde nawo gulimu ebirumira ogw'obwenyi bw'ekitabo. Tukusaba n'osharinga akatambi kano. Osobola okussa okusharingisa ng'okozesa Messenger, osobola okasharingisa mu WhatsApp group y'omuntu oba mu inbox, oba mukubira essimu n'okamusaliramu n'okamutira kuba n'osindika link. Olina option abantu 10, sharingirako abantu 9, akamu akasigalo kate ku account wa page yo. Omuntu atalina mugguukiro access ajja kulabira ku account wa page yo. Then tuleke tugende mu maaso. Kale mwena bakatuuka mbulamusizza nnyo, kansubire nti muli bulungi, mwebale kukola. Bwe mmala obbabuuzaako n'okubasaba okusasanya akatambi kano. Nkyala mu PTA president wange Omulwa Kyagulanyi Ssentamu, manyi ali mu eastern side of the country, ali mu kutambula okutuuka wanaayegeka oluba ne ba comrade bona ba foot soldier ne bannabyabufuzi batambudde nabo mu muntagingire president. Nsaba muntagingire General Secretary David Lewis Bongoya n'olukiiko olufuzi lwa National Platform abeereko kuno. Nsaba muntagingire chairman w'akakiiko k'ebyokulonda omukulu Simon Byabakama abeereko kuno. Nsaba muntagingire Nyandi Yusuferi DDG, mutagingire Janet Odek Rwabwogo, amagye ga UPDF aga SFC ne bannayuganda mwenna abasinga obungi mujja tusanga nga katambi tumaze okukatambuza. Olw'ensonga na information mumpitire ne Post Bank Uganda, mumpitire Post Bank Uganda, former Post Bank Uganda kati nga bagiyita Pearl Bank, bagiyita Pearl Bank naye nga yali Post Bank. Tugenda kuyisa obulango bugenda kubeera busatu. Tugenda kuyisa obulango bugenda kubeera busatu. Mumpitire basaalirwa Ssalongo Mulengejja n'abeeyita ba elite abali e Mmengo obampitire. Kati katugende butereevu ku bulango bwaffe. Obulango bwaffe akasooka kasoma bwe kati. National Unity Platform People Power California Chapter bakutegeeza California Chapter fundraising meeting which will take place on 10th of December 2025, time 8 p.m. until when it's ended, until late. Meeting ID, it's meeting ID is 833-2246-6986. Passcode is 802415. The theme, fighting to create free, united, prosperous and democratic Uganda. For more information, please call the organizers, Mr. Jolo, at +1 181 8571 3246, or Madam Aisha, +17 07 65 55 37 7 for more details about this California chapter fundraising. Mwena abantu abali mu America ndala musaza lye California mutegeezebwa nti ejja kubeerayo okusonda ensimbi za struggle ng'ennaku z'omwezi 10, omwezi ogw'e12 omwaka 2025. Mbategeeza buli kimu ekikwata ku meeting eno, mubeereeyo mu bungi. Ako kawedde. Tugenze ku k'e Bungereza. Bakutegeeza ba comrade abakulembeze ba National Platform, bakugamba People Power National Platform UK, People Power National Platform UK public demonstration, Marlborough House, that is the location, Pall Mall, London, SW1Y 5HX. The demonstration will take place on Friday, the 24th of October 2025 at 10:30 a.m. up to 4:30 p.m. London time. Ne bakutegeeza nti ekigenda oteekesa okwekalakaasa kuno, bakutegeeza this earlier month the Commonwealth Secretariat hosts the notorious Uganda's Prime Minister Robinah Nabbanja Musafiri at an investment meeting in London. The Commonwealth should be upholding democracy and rule of law in the member countries, not causing up corrupt and brutal Ugandan dictator. Kale bakutegeeza okubeera mu kwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno, omwezi ogw'ekkumi mwaka 2025, kujja tandika ssaawa 4:30 mpaka ssaawa kumi n'ekitundu ez'eggwanga ly'Obungereza. Kale mwena abantu abali Bungereza mubeere mu bungi nnyo mwekalakaase, babategeeza abakulembeze ba National Platform mu ggwanga lya Bungereza. Ako bwe tukavaako katusembyeyo kano. NUP chapter British Columbia, NUP chapter British Columbia physical meeting, which will take place on 19th of October 2025 at 41 East Hastings Street, V6A M19, Olivia Sky Building. A meetings room. Oba bandigen to meeting time room. Oba meeting time. Ndowooza no address w'ekizimbe kubali bakiyita a meetings room from 5 p.m. ne bagamba nti protest vote. Bakutegeezezza nti abakulembeze ba National Platform abawagira mu ggwanga lya Canada naddala mu kimu ssaza bayita British Columbia bataddeyo okusinkana okw'omuntu ku muntu okujja okubeera nga z'omwezi 19 omwezi ogw'ekumi mwaka 2025 ng'endagiriro yeeno endagiriro eri 44 East Hastings Street V6A 1M9 Olivia Sky Building, a meetings room from 5 p.m. until late. Nibaga protest vote. Kekana akalango kaabwe kubakutegeeza nti ojja bakubiri bategeeze ku nsonga, bakutegeeze ku nsonga z'okukuŋŋaana kuno. Ne bakugamba nti osobola okubakubira ku ssimu zaabwe abateesiteesi ku mwami Ivan osobola omutuukira ku ssimu ye ey'omu ngalo emu ku ssimu ey'omu ngalo kasalaba emu 2 3 6 3 emirundi 3 7 3 6 5. Oba osobola okukubira mwami Simon ku ssimu ye ey'omu ngalo kasalaba emu 6 7 2 9 9 9 3 3 23 okumanya ebisingawo ku mbeera eyo. Obulango tuba tubumaze, njagala ŋŋende mu kigulalo kyaleero. Bwe nva mu kigulalo kyaleero then tutandike vidiyo eyatuleese butereevu. Njagala tugende mu kigulalo kyaleero. Ekigulalo kyaleero njagala kiweereza ba comrade mwenna abali ku social media platform ez'enjawulo abaagala enkyukakyuka. Ekigulalo kyaleero njagala kiweereza ba comrade mwenna abaagala enkyukakyuka, abakola analysis, abakola counter attack n'okujja obulimba ku mikutu egy'enjawulo obusiigiddwa ekibiina kya National Reverse Movement oba National Robbers Movement. Lwaki mbwadde ekigulalo kino? Ekigulalo kino ngenda kijja mu njogera eyaffe egamba nti Gambo B Wamwenge alisanga ku mwoyo. Gambo B Wamwenge alisanga ku mwoyo. Lwaki? Ebiseera bisinga nkibanyonyola nnyo ekintu kino nti omuntu yenna bw'amala okunywa entabaaza bakadde n'abaako ebigambo by'ayogera ne bibasasamaza oba ne beewuunyisa nga mwolya bipya nnyo naye ng'ate bituufu, oba n'ayogera ebigambo nga mbiwulidde gwe muli ogusoose, omuntu oyo wattu aba tabyogedde nti bimuguddeko bugero okuva ku luvannyuma lw'okunywa entabaaza bakadde. Nedda, aba alina okunywa entabaaza bakadde eyo emuggyeko ensonyi ku maaso alyoke ayogera ebigambo. Ekitegeeza ebigambo aba akola ki? Ebigambo aba abimanyi naye nga alina akafansonyi, naye bw'amala okunywa omwenge omwenge gumuggyako akafansonyi kali n'alyoka atakomoka omugambo ogumuli ku mutima. Kyetuva tugamba nti Gambo B Wamwenge alisanga ku mwoyo, nti omutamivu yenna oba omuntu yenna agenda okwogera ekigambo ekyo ng'amaze okuweesibwa entabaaza bakadde n'alyoka atakomoka omugambo ogumuli ku mutima, n'olyoka otegeera ki mbagamba ebigambo bino. Bukyanga bamala okugaba kaadi okuva ku za bakansala, chairman Resefiri kutuuka ku parliament, ebigambo bingi bizze byogerwa. Be bamma kaadi batokomoka omugambo ne NRM nebayambako. Nga bulijjo nyongera okubajjukiza, buli muntu yenna agamba nti agenda kujja independent nga yali mu National Platform oyo yali mukozi. Buli muntu yenna agamba nti agenda kujja independent nga yali mu National Platform oyo yali mukozi. Abaali abaffe baasigalawo era tebagenda kukyuka. Kati saagala mbamalireko obudde. Buli muntu waddembe okugenda okukola ky'ayagala as long as nti akozesezza obuwogo bwe n'amaanyi ge. Ne bw'aba ng'aga nti wa National Platform ate nga yaze ku independent ozo si waffe. Kati njala bagamba ekigambo kino mukiwulire mukigula lujja. Buli gwe bamma kaadi n'aggulawo ekibiina ky'ebyobufuzi yali nteekateeka ye kuva dda. Buli gwe bamma kaadi n'aggulawo ekibiina ky'ebyobufuzi oba n'ayingira ekibiina ky'ebyobufuzi eyo yali nteekateeka ye yadda ng'agirina. Kitegeeza nti wane waffe teyali waffe yali yeggamye obweggami nga balina mission eyabalemerera. Nkiddamu, buli eyakola political party banayingira political party endala ng'ava mu NUP, oyo teyali waffe, yali yeggamye enkuba. Enkuba bwe yakya ng'ebigendera bibalemedde ne balika bagenda bagulawo party, oyo temuwa budde era temumalira data wammwe. Baali bazze kuwogomawo kuyiwa kintu kyaffe bagende. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo, maze okkibannyonnyola. Bonna abazze independent ng'ate bagamba nti ba national platform, nabantu temumalirako budde. Bonna era baali bazze ng'ekigendera kyabwe kyali kyakuyisaawo byabwe ebyabalemerera, ne bajja oluvannyuma ne bagamba nti ba independent, ng'ate etteeka lisoma nti kasita oba ng'owagira ekibiina n'osalawo nti mugenzi mu kakuŋŋunta ne bakumma kaadi, olina okuwagira abayagifunye kaadi. Kati kitegeeza nti omuntu yenna agamba nti ate avuddeyo ageza kwesimba ku bwannamunigina oba agenze mu kibiina ekirala, oyo taba waffe. Ze nkwezenge eziri mu kufandingibwa ofiisi ya Anita Amongi, ofiisi ya General Salim Saleh, saako n'abasajja ba movement aba NRM abali mu kufandinga abakandidati baffe. Kano olw'ensonga eyo tebamalira budde mu kigulalogi kya leero, mutegeere bulungi nnyo abantu be tudiringa nabo mu kigulalogi ekyo. Kati era omuntu oyo aba alina byakunoonyaako, ekigulalogi kiwedde. Alright, njala twala okusaasira kwange eri bakaddugala bannange bonna, naddala bamulirwana baffe ab'omu ggwanga ly'e Kenya, olw'okufiirwako munnabyabufuzi Kayingo abadde nga alwanirira eddembe ly'abantu, omugenzi kati Omolo Raila Odinga, ennyindo gye ziwembekera mu koko essaawa zino, Allah amujjuludde akawungeezi ku makya ga leero. Mwena abatategeera nga muze buzi ku live, munnabyabufuzi omugundivu mu ggwanga lya Kenya Raila Omolo Odinga, Allah amujjuludde, afudde enfa ya clandestine eyaffe ey'omu Uganda. Nabagamba nti Lutoka yasita yayingira e Kenya, buli munnakenya agenda kulooza ku buli kikolobero ekibadde mu Uganda. Wattu katandika butandisi, akali e Kenya kaddukiremu. So nabagamba nti buli Lutoka yatwala obukulembeze bw'e Kenya, buli ekiri e Uganda bagenda kirozaako. Ne Kenya watandise okuva cardiac arrest ne blood clot. Ye mukulu Raila Omolo Odinga zembuyaga ezikunta oluvannyuma lw'omutima okusirika, naye ng'enkola mugimanyi mu Uganda yakubajjawo kimpowooze nga tebyategedde. Kale kunyolwa na kusaasira na biwoobe eri bannaffe ab'e Kenya. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala ekyokufiirwako mukulu Omolo Raila Odinga, afudde olwaliro ku makya. Mwenna abasinga obungi omwami ono mbadde mumanyi, wabula nze ngenda kwongerezawo katono nnyo. Omwami ono yalina ensobi ze yakola, ze ziruwa. Yali amu bannakenya olukwe bwe yakkiriziganya okukola ne Ruto, era n'akola ensobi n'akkiriziganya okusinkana ne Museveni ku faamu ye ekisozi, ne bamuwa ddiiru ey'okufuuka president wa African Union. Emeeting eyo mwagira n'ebifaananyi mwabiraba. Okuva lwe yava mu meeting eyo, byeyalyayo oba byeyalya mu State House kwe kubadde okuvaako okuzikirira kwe mpaka olwaliro. Kubanga okuva lwe yava mu meeting okuva mu kalulu kali aka African Union teyaddamu kubeera kyekimu. Ye teyamanya ng'era Museveni bw'aga nti akakadde akalina emmere ya ku kyalo tekabulwa we kakwasa. Kati ne Raila Odinga teyategeera nti omusajja gw'adiringa naye mukwano gw'oli bajjamu mizi omusu, era bagumizizza. Wabula mu nkola omwami ono yono wano Raila Odinga amaze omubika nti agenze aseeredde olwa cardiac arrest. Wano yali yeeyimbira akayimba nga ndowooza yali yeewulira. Wano yali yeeyimbira akayimba. Down the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Yali yeeyimbira akayimba. Wabula ng'omanyi nti omuntu teyeefiira, omukulu ono ku lukuŋŋaana olumu yakitegeera nti baagala mutta, era yamentioninga nti Ruto ayagala mutta. Manyi ffe tukuwa obujulizi na buli kimu ki ekibeerawo okutegeeza. I want to tell you, Ruto, Bamu ku bakomredi ba mugenzi Omolo Raila Odinga abaali bategeeza butereevu nti bamanyi enteekateeka ya Ruto ey'okutta omugenzi Raila Odinga. Abakomredi be nga nze bwe nzija ne mbagamba wano ebigambo ne mugamba Lumbi alabika yeefumba. Lumbi alabika yeefumba. Bano bakomredi ba Raila Odinga bakyogera bagamba Ruto tukumanyi oyagala kutta omusajja era amaliriza amusse. Kuba kati bw'otunula Kenya ani aliwo w'amaanyi ng'enkola era ebadde Uganda jjawo buli aliwo w'amaanyi. Gino gye miranga n'ebiwoobe ebibadde mu maka ge gy'abadde awangalira. So byebibaddeyo olwaleero mu ggwanga erya Kenya ng'omukulu agenze. Bino ebimu ku bifaananyi wano we yakolera ensobi, era wano buli omu wategeredde nti Raila wano we yakolera ensobi. Kasita yakkiriza meeting eno kasita yakkiriza meeting eyo, awo yakolera ensobi awo, awo yakolera ensobi awo, awo yakolera ensobi n'abanga talususse awo. Kati katugende butereevu ku vidiyo eyatuleese awo tuvuddewo. Kitalo nnyo, kitalo nnyo Bannakenya okuba nti mufiiriddwako omuntu wammwe. Ndowooza kansooke mpiseewo okwemulugunya kuno. Management ya Speke Resort e Munyonyo saako nennyiniyo CEO omukulu Sidiri Pareria, nannyini Speke Resort Munyonyo, ba member of staffs ne bannayuganda mwenna saako n'abawagizi ba National Platform. Hoteri ye Munyonyo ekuumibwa basirikale ba SFC. Olunaku lwajjo waliwo munnayuganda munnaffe amanyiddwa nga Bawaz Akram, ono abadde muvubuka wa nkyukakyuka naye ng'akola ku Speke Resort e Munyonyo. Yava gy'avudde ng'azze okukola ku shift ye, wabula yajja n'ebipande bya President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ebibye byali bagenda okwesimbako. N'agamba ebipande bino kambireke wano ku gate ya security, ngende nkole, bwe nnaamala ebipande byange mbitwale. N'abagamba balwakiri kankubire boda ejje etwala ebipande byange bino. Ne bamugamba kabisigale wano, ne bisigala ku gate n'ayingira. Aba yakayingira okukola bw'ati, nga yakayingira okukola y'ono yoyo. Aba yakayingira okukola bw'ati, amagye ga SFC ne gamukima yoyo, amagye ga SFC ne gamukima ku mulimu ne bamukuba bubi nnyo okubula omutta yogayoga. Essaawa zino ntegezeddwako nti bamaze olunaku lwajjo tebamanyi waali, naye ntegezeddwako nti ayinza okuba ali ku ntegezeddwa nti ayinza okuba ali ku Kabalagala Police Station gy'ali mu bulumi obw'ekitalo. Naye nga abasirikale ababadde olunaku lwajjo nga mukola ba SFC nga mukuma Speke Resort Munyonyo eya Suduli Paleria okukuba munnayuganda nga talina musango gwakoze olw'endowooza n'ebipande ebyo byabadde aleese nga tagenda biyingiza mundabirese ku geeti yammwe ekimenya amateeka. So mukulu Suduli Paleria wonna wooli nannyini Speke Resort Munyonyo, abakozi bo abakukuuma abakuuma Museveni ba SFC bakubye munnayuganda katono bamutte ali ku poliisi ewatali musango, bamukimye ku duty munda ne bamukuba seriously, era kati wetwogera ali Kabalagala Police Station nga talina musango gwakoze olw'okuba nti yayagala nkyukakyuka ne mukuba omutuusa ku ekyo. Mukulu Suduli Paleria, wano wafiirwa mutabani wo wakaaba amaziga, naye ng'okimanyi bulungi nnyo nti kyakuluma. Si buli muntu nti akola mu kampuni yo agenda kuba nti alina endowooza y'emu naawe oba ne gavumenti yammwe gye muweereza. Buli muntu alina eddembe lye okuwagira omuntu gw'ayagala. As long as takoze fujjo batakoze eki. Omuvubuka ya respectinze order epande n'abireka ku gate. N'agenda akole yadda alina ne chance ekubirwa bona abikime ne bamugaana. Kiki ekyabatanodde bava ku gate bayigire munda bamukime ku workstation ye n'omukuba okwagala omutta nga bamukubira ebipande bye. Ebintu bino bibi. Sudhir Ruparelia yatukozeeko profile ey'ebikolobero by'okoze ku bannayuganda nga ne bwetwogera olwaleero URA yajja ekizimbe kyayo kye badde ezimbye e Nakawa nejjamu equipment zayo n'ebintu byayo ne bakuwa ddiiru bapangise ekizimbe ky'ekipa ekiri mu Kampala. Ebintu bino tubiprofilinga ne mutukwata empola. Sudhir Ruparelia ne banno ababbi bannammwe tubategeeza ekikolwa eky'okkuba omuvubuka ono. Nze ensi ngitegeezezza, famire y'omuntu ngitegeezezza n'abannayuganda mbategeezezza. Mwakubye omuvubuka gwe bayita Boaz Akram nga talina musango olw'okuba nti awagira nkyukakyuka, olw'okuba nti adde akola mu Speke Resort Munyonyo. Ekyo kikyamu. Awo tuvuddewo. Katugende wano. Mwenna mukimanyi bulungi nnyo bwe nabannyonnyodde wiiki eno nga mbagamba nti mainstream media, ba YouTubers, ba bloggers, ba online propagandists bagenda occupying mainstream media, bo occupying social media batandika okukola kye tuyita pure blackmail propaganda against national platform. Kigenda mu maaso. Mwawuliddeko Kabanda ng'agamba nti president yagamba bw'afuna obuyinza agenda kusalako Nyanda Yosefu omutwe. Oyo ne n'abeera ng'akyajja ku TV nga teri wadde amuguddeko omusango. Omukulu akiikirira mukulu ono MP gwe bayita Asumani Basaalirwa naye akiikirira Bugiri municipality. Ebizibu bye byabadde alina yabivuddeko kati ali mu battle ne president ng'ayogera ebitakwatagana. Omukulu ono yatuuse okugamba nti president we yajjira okumuwa omukono mu campaign ze Bugiri mu by-election, posta ye yaliko nti yaliko ekigambo people power naye nga kiri mu Lusoga nti amaanyi g'abantu nga yakyogera posta ye eya 2018. Kino yakyogedde bwe yabadde ku TV ne ku radio. Njala ko baza abaana ba retrievings oba abazizza posta za 2018 ng'ekigambo kye yagambye ni people power kwekiri nga tekiriiko. Mwaife bantu tujja beesobolera mpola mpola. Mwenna njala mwetegereze posta eno eriko people power. Campaign poster yange ng'eriko ekigambo Busoga abantu n'amaanyi. Mungu yamuwa creativity. Ambuuza abantu n'amaanyi nga abantu mu Lusoga mu Luzungu is people, amaanyi is power. Era singa oyina posters zange ez'Ebugiri eza 2018 ojja kulabako ekigambo abantu n'amaanyi. Awo people power weegwa. Era namuweereza ne message wadde eventually he blocked me. When he blocked you? He blocked me. Even on social on social he blocked me. Asanga campaign poster ya. Kati njala soka pozinga mu wano. Abasoga mwenna abali kuno n'Abaganda kuliko ekigambo baswalira kuliko ekigambo people power mu Lusoga kuno. Kuliko ekigambo people power mu Lusoga ng'okizza mu Lusoga. Ngipozinze nga sinazannya ddoboozi. Kuliko ekigambo people power mu Lusoga. Kuliko ekigambo people power mu photo screening. Kuliko ekigambo people power. Kanjizanye muwulire kati manyi mumaze ogikuba photo mumaze ogikuba screenshot kati kanjizanye. Poster yange ng'eriko ekigambo Busoga abantu n'amaanyi. Mungu yamuwa creativity. Ambuuza abantu n'amaanyi nga abantu mu Lusoga mu Luzungu is people, amaanyi is power. Era singa oyina posters zange ez'Ebugiri eza 2018 ojja kulabako ekigambo abantu n'amaanyi. Awo people power weegwa. Era namuweereza ne message wadde eventually he blocked me. When he blocked you? He blocked me. Even on social on social he blocked me. Asanga campaign poster ya. Right. Oyo muvuddeko simuddamu mutegere nti abantu abo bonna bentadde mu kigula luggi kiri era mukifunye bulungi. Mwenna abaaliko wano mu myezi ogwokuna ogwokutaano, nakola ogwokuna ogwokuna ogwokutaano ogwomukaaga, nakola vidiyo nga nsindika security alert eri abakulembeze ba National Platform bonna, ne mbagamba mwegendereze nnyo. Mpuuga ne banne saako ne gavumenti batandise okudeployinga abayaya bagenda obaswaliza ku mikolo, batandise okusindika abayaya bagenda obaswaliza ku mikolo. Ne ŋŋamba Muwanga Kivumbi bakuteeseteese okutta, naye nga bagenda okutta be bakyali wali nabo mu kabinja kaki ka DP Buloka be waddukako. Ne ŋŋamba Muwanga Kivumbi essimu yange eri public, kuba essimu yange nkubuulire. Muwanga Kivumbi teyakuba ssimu yange. Nkiddamu, Muwanga Kivumbi teyakuba ssimu yange. Naye nsirika, simanyi nze sireekaana bantu. Naye nga kiri kye nabagamba bonna begenze bagenda baswalizanga ku mikolo nga bampuge bakikoze NRM n'akabinja akali emmengo. Kati guess what? Olwaliro Muwanga Kivumbi abadde agenzeko ku district. Abadde agenzeko ku district. Kyebakoze Muwanga Kivumbi enku ekikola baana baayo. Area MP abadde agenze ku ggombolola emu kyebamukoze nkoko baana. Naye nga namugamba essimu yange eri public nkubira nkubuulire. Yagaana. Naye nga ba MP ne bakansala baffe mwegendeze nnyo emikolo. Abasajja b'Emmengo, abasajja ba NRM bagenda sindika bahuliganiza bakube n'agaana. Kyebakoze Muwanga Kivumbi wuuyo. Ndowooza abakubi Muwanga Kivumbi bambadde engoye za NRM, abalala bali mu ki? Abalala bali mu ngoye za bulijjo. Bano ba state agent bonna abakolera NRM, abakolera Mpuuga, abakolera abasajja baki ba state. Naye nga namugamba naye teyawulira. Mu basajja mwe munyuma information ne mwefuula nga abatalaba. Nkabaddiremu. Sikyakaana bantu nga bwe nabagazi bannayuganda, sikyakaana nabo bwe ntyo bwe nkola ebyange ne ntambula ne ŋŋenda. Awo tuvuddewo. Bwe tumala okuvaawo, kamala okuggyamu bino ebyabasaalirwa n'omuvubuka ono sipiikiriza oti gwekubye n'amusanga mu inbox kuba obudde nna butono. Alright. Alright, malumu jam creating space. Kati kano nandi yagadde okukakola nga security alert nkateeke wano wakati wa video eno, era mutongole video etandise ngenda kuza omwezi 15 omwezi ogwe 10 mwaka 2025 video etandise. Abadde bajja bangoberera okuva mwezi ogwokutaano ogwokuna ogwokutaano, najja ne mbagamba nti banka zonna ezisinga mu Uganda zonna Museveni yaziyingiramu, era nga ba managers, abaterazi, ba director basinga obungi bakabano. Nga kiki Museveni yakikola? Ng'ayagala okusuula banka ezo n'endala ng'atadde mu basipayizi be bamanye butya bagenda okukontrolinga ensimbi eziyingira n'ezifuluma nabaani ab'okubba. Okubba ensimbi kubadde mbadde mukulaba. Nabamenyera bank, nabagambako Centenary, ne mbagambako Equity, ne mbagambako Stanbic, nabagambako Stanbic, ne mbagambako Post Bank. Kati era mugenda kutya, wulira mugenda kutya. Okuva mwezi gwokuna nwana ne Post Bank Uganda. Era najja ne mbagamba nti bank eyo bagenda gikyusa amannya. Ne mbabulira buli mufere yenna ali mu Post Bank okuva ku board of directors ne ba managers, ne mbabulira buli kimu kimu mwagano kitegeera. But unfortunately, olwokuba nti abaana basajja balwana ne information. Can you imagine nti Post Bank yakyusa amannya negenda mu mannya genda bagamba aga Pearl Bank. Baagano kiteeka ku mainstream media, baagano kiteeka ku social media, baagano kibulya bakasitoma baabwe openly ne bakikweka, kubanga already ebadde eri mu mabanja na buli kimu nga yagootaana. Kati gavumenti olwokuba nti banka eno ya first family oba ya gavumenti, balina ekintu ekira kye bayinitiatinze, mugenda kutya. Kyekiriwa? Omanyi nze nkuwa information nenkuwerako ne reference. Sikyagala nnyo kuleekana bannayuganda. Nkuwa information nenkuwerako ne reference. Nkuwa information nenkuwerako ne reference. Post Bank bwe katagirya ng'ennaku z'omwezi ng'ennaku z'omwezi lindako Post Bank nabage mugye ensimbi zammwe, ebyapa byammwe na buli kimu. Mukimanyi nti banka bw'ekyusa erinnya buli kimu kigenderamu. Post Bank egenda kyusa erinnya ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga 2025, after the general annual meeting yatudde, ekyuse erinnya mbu bagibrandinge balowozese abantu nti buli kimu kiri nnomo. Nkiddamu, Post Bank Limited yakukyusa erinnya lyayo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga 2025. Naye gwakyalinayo sente zo, nalinayo ekyapa kyo nga tokijjangayo, kyonna ekikugwako tonkubira ssimu ng'okwekemanga enkoko ebuuliddwako wegenda okubiika oba amagi gayo gabadde genda okumabina nga bagigagiggyeko. Ekyange nkikugambye, mark these dates: 5th June 2025, Post Office or Post Bank will change its commercial name to Pearl Bank. So whatever happens, I'm less concerned. I've given the all information 2 months now. Mbadde exposing akolaki Post Bank, muganye okutegeera. Kano mujja kajjayo olwalinaku z'omwezi 28 ogwokutaano 2026, mbagenya enaku z'omwezi 5. Eno video nagikola enaku z'omwezi 28 omwezi ogwokutaano, ne mbagamba nti Post Bank egenda kyusa erinnya enaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga. Post Bank yagaana okuteeka official commercial name yayo empya, egiteeke ku Google, egiteeke mu public ne bakasitoma be bamanye. Kyekola, esindika message. Bwemala okusindika message ne bategeeza nti twakyusiza erinnya ne tuva mu linnya lya Post Bank ne tudda mu lya Pearl Bank. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekiruwa? Nze naawe tukimanyi nti mu nkola ya banka ng'ewola ssente, abantu be banoonya banka okugenda okusaba looni. Nkidda mufena, tukimanyi nti mu nkola y'abantu okunoonya looni, abantu bagenda ku ba money lenders oba bagenda ku mu banka okwewola looni. Wabula kati kikyuseemu kitya? Nabagambye Museveni alina ssente ez'okugula ettaka lya Buganda lyonna. Nkiddamu, Museveni alina ssente ez'okugula ettaka lya Buganda lyonna. Eddala bagenda kubba libbe, eddagala bagenda ddigula. Kati mu Post Bank baataddeyo ssente nga main interest ya yakuwola abantu bonna abali mu Buganda ensimbi mu disguise batwale ettaka lyabwe. Bagenda kikola batya? Wuliriza. Gwe Muganda ng'ali mu diaspora, ng'olina ssengaawo, olina taata wo, olina maama wo, olina muganda wo ng'ali mu Buganda ng'alina ettaka, wabula ng'ensimbi zimwetakuza lujjo, mugambe waliwo ekigenda okujja nga kyatandise dda. Kyatandikidde Ziroobwe ne kigenda mu bitundu by'emukono eyo, kati kyatandise ne Luweero. Kitya? Post Bank gye muyita Pearl Bank kati egenda etuukira bachairman b'ebyalo byonna mu Buganda, bachairman b'ebyalo byonna mu Buganda, nga babuuza bantu kikuno abagundiivu abalina amataka. Bachairman olwokuba nawo ogwokulya gwabatuuka ku bwongo, chairman nga batandika okuga buli muntu alina ettaka. Kati nga chairman bagamba nti ffe tugenda kuwayo percentage, kati ffe tufune abantu abalina amataka tubawole ssente. Ssente baziwola batya? Ngenda kuwako simple example. Bagamba chairman tunoonyeza abantu balina amataka. Kati nga bajja bakugamba, munnange ffe tuli Pearl Bank eyali Post Bank, nti ye munnange tumanyi nti musi twagolinga okufuna ensimbi, banka endala zibatawaanya okufuna ensimbi, nti naye zaffe nyangu nnyo. Nimuzigaba mutya? Nti ha, oyina endagaano y'ekibanja oba oyina ekyapa? Nti ye esimbirina. Nti oyina ndagamuntu? Nti njirina. Nti okay, kale sente mmeka zoyagala? Tutandika okuwula sente okuva ku mitu okuva kakadde. Akakadde kano okasasulira mwaka gumu, naye akakadde kano okasasula into okasasula mu installment za mirundi ebiri. Ezitya? Bwe tukuwa akakadde ogenda tuteramu amagoba ga 100,000. Kati okuba tukuwadde akakadde, tubala emyezi 6, awo n'otuwaayo 550,000. Kitegeeza obaddiza capital wa 50,000, n'obaba n'amagoba gaabwe ekitundu kyabwe kya 50,000, ze 55,000 gy'osasula after 6 months. Kati oluvaawo mbu ne bakubala emyezi ebira 6, bwe gituuka era ng'oleeta 55,000, nga kadde kaabwe kamu 10,000 giweddeyo after one year. Kati ekyo kibale nti kigenda genda ku buli muteeko gw'ensimbi z'oba oyagala, z'oba osabye. Kati akakodyo kali ludda wa? Mwenna mukimanyi bulungi mu nteekateeka ya banka za Uganda eziwola ssente, olunaku lw'ositadde application ya loan n'etambula n'ekula, sente z'osabye oyinza okuba osabye miliyoni, okomekereza ofunyeko 800,000, naye ng'olina osasula miliyoni ne interest yaayo. Interest bank loan etandikirawo okubala. How come nti Post Bank yezze ng'egaba loan nga nzijuvu, n'ekuwa ne interest rate entono, n'ekuwa ne duration ennene, ng'ate ekuwera myezi 6 okusasula? Gwe bw'oggula obwongo bulowooza kiri kitya? Jjukira banka yeekugambye egenda kukuwa ssente ezo nge kati n'endagaano y'ekibanja naye bagitwala, n'ekyapa nakyo bakitwala. Kati akakodyo kaakano, gw'ojja kuwaayo endagaano yo, bakuwa akakadde k'essente oba zonna z'oba osaba bazikuwe, wabula mu mpapula z'ogenda okusayininga terms and condition tebagenda zikusomera. Wayitewo akaseera mpaka kabage, munnange, ate munnange sente banka wasayi bintu wasayininga amateeka gaali gasoma ABCD, kitegeeza nti olemekeddwa okusasula sente mu budde, sente banka esazeewo egenda tutwala bintu byo, bakujje ku ttaka, buli kimu bakitwale okwetoola Buganda, owulire emiranga. Kino kyefaananyizako nekyaba money lenders across the country. Kati bakiyisiza mu Pearl Bank gye nakuba nga bagiyita Post Bank. Kati gwe kyali wange Muganda ngali mu diaspora, gamba taata wo, ssengaawo, bambi tageza neyewola ssente. Mbegayiridde, eno si kuba business, nsevinga muna Uganda. Teri TV egenda kusevinga, teri radio egenda kusevinga, teri blogger mulala agenda kusevinga. Nze nkugambye wano, bambi mugume, ekikutta obudde kigenda buta. Bagenda batwalako ettaka lyammwe lyonna ku busente mpawo kaaga. Naye nga jjukira nabagamba nti egenda kukyusa amanya, tebakiteeka mu public domain. Babasinkira nemesi baga nti customer, twagala okutegeeza nti banka yo banka twagikyusiza okuva ku Post Bank okufuuka Pearl Bank. Era osobola okukola ssente mu ssaawa yonna yonna yonna, naye nga mu official statement tebakyogerako ku TV oba ku radio oba mu mpapula z'amawulire zonna nti Post Bank yakyuse, kubanga balwanyisa information gye nabafulumyako emyezi 4 emabega gye balwanyisa nga tebaagala kulwana Lumbuye, mbagende omusajja ayogedde information. Kati ebisigadde mumumanyi, nze mbagambye ebyange mbyogera kati ng'omusezi akola ki, ng'omusezi agula esiyani nti ngenda kulirako bantu bange. Awo tuvuddewo tugenzeewa, tugenze omanyi tugere ku speed ya yiriiri. Ndowooza kansooke ne bannayuganda badde bangoberera, mbalamusizzaako kansooke nti buli bulungi. Amannya nze Lumbuye Fred aka Ali Mawaggali, atudde kafoomu eggulama ate n'addibanga Promax. Saalonga Mulengejja afutubadde Mmengo ku Bwakabaka, nkulamusizza kansooke nti oli bulungi. Nze nakuggyako engalo muganda wange, nakuggyako dda ezirya nenkulekaawo guwerogoze, olw'ensonga nze buli kimu kyonna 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 kye mwali mutegekedde emyaka nakiteeka ku mmeeza n'enkyanjulira abantu, era ensi ekimanyi. Results ozimanyi bulungi nnyo. Wateeka abantu ku social media balwanyise Lumbuye, baagenda kuba tosobola kulwanyisa mazima. Mwe mission yammwe yali ya Beni Kiwanuka kukuba mwana wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu mutta aveewo, era mukyagiriko. Mission yammwe yali yakulemesa Muganda yenna nga mumuzanya kifiiriza, n'engitegeeza abantu. Nentegeeza abantu ebigendererwa byo byali byakwagala kutwala bukulembeze bw'eggwanga. Abantu bagamba nti alimba alimba alimba. Ne mbagamba ndoze sirimba, mujja biraba. Okitegeera? Gwe kennyini otesitinzeeko bw'ozzeeyo mu diaspora projects zonna zonna zaagwa n'abakungu bwe mwalonda abamu badduka oluvannyuma lw'okutegeera nti gwani. Ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II naye yamanya bw'amala okutegeera n'akulekera ekizimbe kyo ne Bannanyarwanda bannammwe bakirimu, abantu bayogera nabo bafuga nabo Buganda gye bali, n'akulekera Bulange Plaza ne bafere bannammwe mutuule omwo mutunde ebintu bya Buganda. Kati nze nakuggyako dda engalo sikuzzaako, olina kwerogozza ng'akabwa akasibe ku ggaali. Wavuddeyo n'okonfaminga information olw'okuba nti nakulemesa ebigendererwa byo, n'okonfaminga nti nagamba bannayuganda nti olina presidential ambitions era kye mwali mwagala, lwakuba nti Kyagulanyi yakuba bakyaliwo n'abasula ku ttaka, gwe n'osigala gwe kennyini wakyekonfamingidde. Naye nga njala okutegeeza ojja kuba bulungi. Nze nakuggyako dda engalo, nakukwata mu bugere, nekukwata mu matu, nekukwata mu nviiri, nenkunyonyoogera n'otuuka gye watuusa Buganda. Tewagamba nti Buganda ogituusiza ku ntikko. Jjajja nakunyonyoogera kannaswi, nenkunyonyoogera okutu, nenkunyonyoogera mu nviiri, nga gye wagamba okutuusa Buganda ku ntikko, nenkutuusa ku ntikko. Kati bbanga oli mu bbanga ensi ekulaba. Wuuyo. Waliwo eyali ampalampa mbu byonna byenkola njagala kubeera pulezidenti, mba mmenye musango gy'ebisaanyizo sibirina. Oba alowooza nti obwa pulezidenti bwa nsikirano. Obwakabaka bwe bw'ensikirano. Right. Omanyi Abaganda bagamba kamwa kabi kassa siroganga. Mukulu Siroganga afutubadde Mmengo. Ndi wano otegeeza Obuganda nti profile kati zenkola, nkola underground profiling kuggwe, naddala site za Buganda z'otunze nga particularly oziguzizza Geno Salimu Sale Akandana omusajja Omusomaali. Data ina gwe nkuŋŋaanya kati simuteeka na ku media, musindika direct gy'alina okugenda mu ba investigators mu archive za Buganda eziri secret z'otamanyi, nga buli ewali ekintu kya Buganda kyonna ekyenkizo okuli embiri, okuli ebibira, okuli ensozi, amayinja ag'ennono gonna ge watunda n'ogaguza Salimu Sale kati nga bagakuba mu mayinja agakola chorus, byonna biprofilinga n'ebisindika gye birina okulaga. Sikyalina buddewo, njagadde kutegeeza abantu nti gwe kennyini wa confirm information gye mbadde nkwogerako, kati ebisigadde sikyakwogerako. Kati nkola kalanda style wansi, gwe jangu eno waggulu oyogere, wabula ensi ekula waggulu kati buli maawa. Era nategeeza n'Abaganda nti otambuza omusajja gwe bayita Kawuki, Kawuki tunyo mix, gw'oyagala akuddire singa babakufuumudde, bakufuumuula dda. Oyo Kawuki alina otunyo tumulinga otw'emmese gw'otambuza mu Baganda, mbono bwe babangobye yayinza okufuuka Katikkiro, nze gwe mpositinga. Ebyo ojja bigamba nnyoko, so si mu Baganda. Owulidde bulungi nnyo? Nze awo nakuggyako engalo, nakutuusa ku watuusa Buganda, wagaa nti Buganda agituusa ku ntikko, nange nakutuusa ku ntikko. Okitegedde bulungi nnyo? Byebyo. Awo tuvuddewo nawo. Bwe tumala okuvaawo, olunaku lwo olwaleero, enkwezenge zikyavaayo. Ssewanyana olwaleero Butongole alangiridde nti agenda kwesimba ku bwannamunigira okukiikirira Makindye nga talina gwe yeebuuzizaako. Wabula omukulu ono nali namulinda dda mu kkoona, ajje yeeyogeze ng'olwanubako, ate tutandike buta essuula empya. Mukulu Ssewanyana, okoze ebikolobero bingi ng'ensi ekulaba. Wabula ekikolobero ky'osinza okukola kwe kwenyigira mu lukwe lw'okutta Ssegirinya Muhammad. Gwe n'obanga kati olya butaala, n'obanga oli ku ssente eza mission gye bakusasula, z'okozemu olukuŋŋaana lw'olwaleero, n'oyogera ebigambo bingi. Okalya dda kadda dda, enfunye ogirira mu katiko n'ekulinda mu coffin. Ssegirinya gy'ali tagenda kwebaka. Kye wakola Ssegirinya kijja kuddira mu baana bo. Gwe essaawa zino ogenda kulya ssente. Bakusasudde ssente. Anita Among ne Salim Saleh bakusasudde ssente eza mission ya Ssegirinya. Era ne bakuwa voka ba ghetto structures, ne bakuwa n'abayaayi abakubugiridde mu campaign gy'obaddemu mu kulonkinga, naye nga ssente za Ssegirinya mission gye walimu bazikusasudde okola ekintu ekyo. Wano mwali ku same file, mwayisibwa kyekimu nga gwe wogamba abantu, but unfortunately tewali kyakukolebwako. Togendangako mu ddwaliro lyonna kebera Ensambya, wajjanga mu public ng'okutte wano, kumbe kano kaali kaki? Kaali kabadi. Buli kintu ekyo kyali kisigala kifulumye nga bwe kirina okutambula, nga Anita Among akufacilitatinga ne state. Tofunangako genda kuwa bweru kusaba bbaluwa ekutwala kugenda bweru kujjanjaba further treatment nga Ssegirinya. Gwe n'osigala ng'otambula kubanga mission wagimanyi, wagisoma bulungi nnyo. In fact, transcript oba olugero lwonna nga baalubala okuggyawo Ssegirinya, nyongera otegeeza public, omu ku beenyigira mu kutta Ssegirinya ye mwami ono, ye mwami oyo Ssewanyana. Tabeerangako mulwadde. Ye script ye, ekiwandiiko kye eky'okukola omulimu gwe ng'ennyongeza ku kuggyawo Ssegirinya akisoma bulungi nnyo n'akituukiriza. Naye olukwe lwalya mu Ssegirinya ojja ddusasulira. Constitution ekuwa eddembe okwesimbawo, naye mwerabira ekintu kimu nti ebintu by'okola mu public abantu baabuuka babiinterpretinga mu interpretation ndala nnyo. Kuba tuli mu .com era abantu bategeera ani yaani. Njagala mulabe ngira kaddakiika 3, njagala just njagala kumulabeko eddakiika 2 mulyoke mukakase nti ono bamusasudde ssente ze eza mission ya Ssegirinya. Oyo! Awo ne mulaya avubuka bonna be ba ghetto structures, basajja baddamulira, basajja ba state. Avubuka kati bakontrolingibwa Jeno Kayanja, bakontrolingibwa Ddamulira, bakontrolingibwa Major Emma Kuteesa, bakontrolingibwa omukyala gwe bayita Jane Karaje, be bakontrolinga avubuka. Kati bamuwadde abantu bamaze omusasula, agenda akola ekintu ekyo okulaga nti avuddeyo. Muganda wange olukwe lwalya mu Ssegirinya, information twagisibanga abasinga tetwagala gita, ojja kisasulira. Ngenda kuwaayo key point. Ssegirinya nga tannafa yakugamba, lwaki mwanteekako omuntu atabadde mukwano gwange, nze simumanyi. Mugende munoonye vidiyo eyo. Ssegirinya, lwaki mwanteekako omuntu gwe simanyi, si mukwano gwange, sibeerangako naye, lwaki mwanteekako omuntu gwe simanyi? Mugende munoonye vidiyo ya Ssegirinya. Omuntu gwe bakusula n'emyaka 2 plus n'atuuka okufa ne weebuzaabuza ne bamuziika, famire n'efuna differences, n'otayingiramu wadde at one time okugamba let me be the mediator okutaasa ebintu bya Ssegirinya n'okutereeza famire ya Ssegirinya, ne we distancing anodda ebbali. That means you knew script gye baakuwa ogisoma obulungi era ogikoze bulungi. Thank you very much. Naye nkubuulira, oyo kyali gyali emagombe teyeebase. Ssegirinya ajja kufuna, Ssegirinya ajja kufuna, Ssewanyana Ssegirinya ajja kufuna. Kati oli under Ddamulira, oli under Anita Amongi, oli under Jane Kraje, oli under Emma Kuteesa, be bakuvuga okukontrolinga. Naye amaanyi g'abantu ogenda gawulira. Weetaba mu kutta Ssegirinya, ojja kiwulira. Awo tuvuddewo. Naye ng'era bannakampala bagamba nti oguggwa gukuwa empoza. Kano ka vidiyo nakabazannyira ku Sande kankaddemu olwaleero. Ono ye Ssaalongo Sebidde, Ssaalongo Sekidde mu Ndeeba. Ono Sekidde James Ssaalongo ow'omu Ndeeba, era akabonero kange mupiira. Mwe Ssegona ne bannammwe ba Alan Siwanyi, Alan Siwanyana. Siwanyana nina ennaku nnene mu mutima, avuddeyo mu nzije gye mbadde neebaseeyo, ondesezza n'akalulu kange. Sewanyana yakuuza lwaki obutwa obwatta Ssegirinya gwoba bwali bw'amazzi oba Ssegirinya bwali Kongo? Lwaki obutwa obwatta Ssegirinya mukaba tebakuwadde tikiti, naye omulambo gwa munno gyali emagombe akaaba? Twebuuza bwe baba bayenga obutwa, nga tebayenga obutwa obwatta Ssegirinya, lwaki obutwa obubwo bwali bw'amazzi? Lwaki gwe wawona mangu Ssegirinya n'agenda wuuno mu malwaliro eno, wuuno Tanzania, wuuno agenze Kenya, bamututte mu Amerika nga jjanjabwa? Nolwekyo bati bakuwadde kaadi. Katonda obuzibu bwa Ssegirinya gwe gukubonereza. Ssewanyana, Ssewanyana, nze Sekidde James Ssaalongo, essaawa ziri 12, omuzimu gwa Ssegirinya gujja balondoola. Buli eyakulyamu olukwe, buli eyakola atya, buli eyakola atya, mwenna kyekyabasudde ne mu tikiti, mwenna ne mugwa. Buli eyagudde mu tikiti muleme kwekwasa, badde banoonyamu ba DP n'ekibiina kya DP kibakaabira amaziga. Kyemwalyamu olukwe nemala okitunda ne mmawo, bwe mwamala okitunda ne mudduka. Mwalinanga akabinja buli mwaka okuva ku Ssemwogerere, baanammwe ku Ssemwogerere mulyamu olukwe okuva ku mulembe gwa mukyala, mwalya mu Ssemwogerere olukwe okuva ku mulembe gwa mukyala ani eyaliko eyayingira NRM, oyo mukyala oyo eyali owa DP. Nolwekyo bantu mwe muli babi, DP ebakaabira n'okutta bannammwe bamalawo bibakaabira. Nolwekyo omuzimu gukyabalondoola, omuzimu gwa Ssegirinya gujja kulondoola buli muntu yenna yenna yenna, era bwe gubalondoola kyembabulira si tikiti ziri ezabasuula. Lwaki obutwa obwatta Ssegirinya obwo bwali Kongo, obwo bwalimu amazzi? Bwemugamba Ssegirinya aba yafa obutwa, bw'aba yafa obutwa, lwaki gwe oli mulamu, Ssegirinya ali magombe? Omuzimu gwa Ssegirinya gwe gwakusudde mu kalulu. Mwebale nnyo, mwebagende basebo ne bannyabo abalangira n'abambejja. Eyo meseji yange ya mwaka guno, etandise n'omwaka guno nga nyanukula mu mabaka tikiti mwekaabya Bassegona, simanyi baani, simanyi baani, saagala kasasiro, twabakoowa basajja mmwe okuva ku Ssemwogerere abakaaba, Ssebaana abakaaba, Besigye abakaaba, mwenna babakaaba basajja mmwe. Muli kabinja akali eno n'eri, muli eno n'eri, mubadde muli eno n'eri, muli eno n'eri, muli mwe ne munyirira ne mumera mu pajero ne mweyagala nnyo. Sewanyana Alan ne video ejja kutuukako. Olwali ennaku z'omwezi ziri 15 Officially nziguddewo fayiro. Drone zange zonna across Kampala, more especially mu Makindye, mu constituency mu mwezi, nkuguddeko fayiro kati. It's an open battle ku lwa Ssegirinya ne ku lwa National Platform. Ate ekyo okimanyi. Ennaku z'omwezi ziri 15, omwezi ogw'ekkumi 2025. Nziguddewo fayiro obutereevu kati. Ne bw'onoogenda mu Kaabuyonjo, ne bw'onoogenda mu loogi, ne bw'onoogenda luddawa, kati drone zange ziri open. It's an open battle. Nkutandikeko ojja kuwulira. Drone zange zonna nzitadde, gy'onywera walagi, mu loogi gy'obeera, buli wamu b'osinkana bonna nja bamanyira, ngenda bategeera. Now it's open battle between me and you. Tulabe bw'ogenda osurvivinga. Ne gy'ogenda okubbira akalulu nja bitegeeza abantu ng'obudde bukyali. Ku lwa Ssegirinya kati ngenda jja tegeeza ensi buli kimu ekikwatako. Ne socks z'onooba oyambala nja kuba nzimanyi. Ekyo nkigambye. Ku lwa Ssegirinya ne ku National Platform watulyamu olukwe n'oweta mu luko lw'okutta Ssegirinya olwa nnaku z'omwezi 15 omwezi ogw'ekkumi. It's an open battle between me and you. Tulabe. Ekyo nkigambye. Tukooye enkwezenge. Ekirala, njala tutegeeza eggwanga lyonna omulundi omulala. Oyo muvuddeko simuddako. Keesi ye njigudde obulungi nnyo. It's on open battle ate omumanyi. Zonna drone nzitadde kati. Gwe gwe nsoose okuteekako drone zange openly. Tujja kwabika ojja tuwulira. Sobola kwetamu kutta musajja n'ekibiina n'okiryamu olukwe kati okomawo oyasama kubanga oli ku sente za city bakusasudde sente zo alawo ensi yonna. Awo tuvuddewo. Kati mumpulirize bulungi nnyo. Bannayuganda mwenna aba National Platform baagala enkyukakyuka. Nzize mbagamba nti General Christopher Ddamulira, Salim Saleh, General Kayanja bali mu kulukulutinga saako ne poliisi bali mu kulukulutinga abavubuka mu Kampala Mukono wa Kiso. Abavubuka nga bali kulutinga babateeka ku training ya nnaku 3 ku 4 nga bawa yunifoomu nga batandika okugenda okutema abantu ebijambiya. Ebijambiya ebiri mu Nsangi, mu ggombolola y'Ensangi mu Wakiso district. Ebijambiya bino poliisi ebimanyiiko, ebijambiya bino RDC bimanyiiko, RCC bimanyiiko, ne bachairman byaabwe babimanyiiko. Ekizibu kyabwe bakatta kati almost abantu kati bagenda kuwera abantu 15 plus. TV tezibyogera, radio tezibyogera, poliisi tebyogera, bali mu kutema abantu. Balina kye batagetinga. Nabagamba bagenda tutematema mu Buganda nga muwakana. Ekiri mu Nsangi kitokota si kisaanikire, batema abantu. Ssaawa 11 ez'okumakya ogenda okukola bakutema. Ssaawa 1 ey'akawungeezi 2:03 abantu beggalya ssaawa 12 bali bayingira nga nkoko mu Nsangi. Tebyabyogerako mu ggombolola y'Ensangi yonna. Bwe njogera ggombolola y'Ensangi sigenda kwawula mu kyalo. Bali mu kutema bantu. Wabula njagala owulize kuzimu ku nkwezenge ezicontrolling eziri ku lootinga b'ebijambiya nga babali ku lootingira General Kayanja. Kati ogamba otya kansule nti oli bulungi? Ndowooza bwamulefa bwakendeerako. Kati enkya ku makya waliwo omulimu gwakukola mwezi, naye nkuteekamu security company. Sooka kufunamu training ya nnaku 3. Training eyo eri wa General Kayanja we batrainingira kumala ennaku 3. Batwala bapima uniform ne mugenda ku duty, ofuna 60,000, osulayo, olyayo, obeerayo. Tegeeza nti obeera full deployed. Oba onaakola enkya ssaawa 5, funa bodaboda ekuleeta emutundwe wa General Kayanja. Ekyo kye nninawo kati. Ani yaliko wano nga mentioninga abantu abagenda okurecruitinga babijambiya? Na mentioninga Salimu Sale, na mentioninga Jeno Kayanja, Kakoza Mutale, Christopher Damulira n'abalala. Eddoboozi si lyange, zimu ku drone zange zinoonyereza ku ground. Kati baba basajja bibali mu kulutinga abantu, bakulukunga abantu bagenda okutema ebijambiya n'okuteganya struggle ya Fair National Platform during elections. Kati be mutegedde bulungi nnyo biki ebigenda mu maaso. Kati awo tuvuddewo, katugende ku kitundu ekyokubiri ekya video. Mr President, ku lunaku lwajjo n'olwalo linazze ne mbotola ekyama. Ekyama kyaleese akasattiro mu nnyumba ya Sitaani oba mu refugee camp Entebbe saako ne Nakasero. Mr President ne bannayuganda nsaamuulize bulungi nnyo, nyongera obbajjukiza. Janet Kembabazi gwe muyita Janet Museveni, abantu abasinga obungi mbadde temumanyi, naye ng'abali mu gavumenti n'abali mu public bagenda babuulira. Ye mukyala akyasinze obuzibu, alinga enjala eruma ekiro ng'ate oli muwuulu, era yasinga obukyamu mu Uganda. Kati wulira, tebakulya ssente, kinoonyerezeeko. Tebakulya ssente, kinoonyerezeeko. Janet yazimba structure ze nga nezi Museveni yakazitegeera. Structures eziriwa? Janet yaddira abantu bonna abamulika akanyarwanda oba lwe tuyita Oluganda. Janet yaddira abantu bonna abamuliko Olunyarwanda bonna, yajja abalina abalala n'abategeera butegeezi, abalala n'abasomesa, n'abateeka mu bifo bya gavumenti eby'amaanyi, n'abateeka mu magye, n'abateeka mu poliisi, abalala babasindika ebweru w'eggwanga ng'akola netiwaaka omuli abawala n'abalenzi. Kati Janet ate n'afuuka Reverend Father oba n'afuuka sheeki oba n'afuuka ssenga n'afuuka taata atya, nga buli muntu yenna amuliko akanyarwanda yayina okumugamba genda owase oli, genda ofumbirwe oli, genda okole kino, genda okole kino. Byonna yabadde abikola, so si nti Museveni oba abantu abali mu inner circle ya Museveni. No, kino akikoledde ebbanga ng'acreatinga empire ye secretly mu magye, mu poliisi, mu prisoni, mu bifo bya gavumenti, buli wamu, sector yonna ng'acreatinga empire ye ng'ensi temanyi. Nze ndina ddibanga Pro Max, nabagenda bakuba paka kuwulira bubi. Kati Janet bw'amaze okulaba nga Nyende Yosoferi windows zigenze nga tebalinawo substitute, nakunyumiza olunaku lwajjo nti Muhoozi bamusamba dda, bamuteeka ebbali. Nyande bamulabanga ekifaananyi ekiri ku kisenge, oyo takyamatalinga. Kati nga Janet teyafuna mwana mulenzi mu ntumbwe ze, talina mwana. Kati ng'omwana we gw'alina yamukalakatira muwala we Patience. Janet omwana omulenzi gw'alina yamukalakatira muwala we Patience, ye mulenzi gw'alina. Kati n'abaana Patience bazaala balabanga abaana baabo obulenzi. Kati agamba okufa n'obutanyagwa obuyinza bulina kugenda ku mukalakasi wa muwala we, yaba afuuka omukulembeze. Ekyo nakibagamba ejjo, ne mbagamba okuwamba gavumenti tekyewalika, naye abagenda okuwamba gavumenti ke kabinja ka Janet ak'Abanyarwanda beyeetera mu gavumenti bonna buli wamu. Nabagambye lwabwoko Janet ne mukazi we basitudde dde ebyokulaba babiyingiza e South Sudan gyebiri. Jjukira South Sudan amagye ga SFC ne UPDF ge gacontrollingayo, so balina base, batadde ebyuma byabwe, balina ebyebakwese mu Uganda zetuyita emmundu, saako n'abantu abali mu buli sector yonna abagenda obbayambako okutuukiriza ekintu ekyo. Naye mbagamba Ssaabakakasi lwaboogera omusezi akalakata Patience ku lwa Janet oyo yayise ba YouTubers, yayise ba TikTokers, ba influencers, n'abagamba ngenda bawa omulimu, mulina kyemugenda okunkolera. It will be just a mere test, a text. Tubabulira kye mugenda okukola randomly nga ssaawa etuuse, ssaawa yeruwa ey'okuwamba. Naddibanga Promax in action. Janet ojja kuwamba nnyo kuba kitaawo, so si bannayuganda. Tubagamba nti obudde Rwanda butuuse. Janet Rwabwogo, obudde Rwanda butuuse olw'ensonga ensi y'abajjajjaffe okuli Abanyolo, Abanyankole, Abatoolo, Abagisu, Abakukusa Bini n'abalala bonna, so si yammwe Abanyarwanda abakulu ba group ya Museveni ya Janet. Kati mpuliriza bulungi nnyo. Bwe mmaze okutegeeza Janet butya bwe yazimba empaya ye ey'okufumbizanga abantu, y'ensonga lwaki bababuuza bw'abanga Museveni, bw'abanga Janet ayagala nnyo abantu bannayuganda, Museveni baali bakkirizaako muntu ki ow'ebbali awase mu luganda lwabwe, mu Lunyarwanda taliiyo. Era balondoola musaayi gwabwe. Gwe ne bw'obanga oli Munyarwanda nga toli mu lineage yaabwe tosobola kuwasa mu bo, kubanga bakuuma ssente zaabwe n'omuki n'omusaayi gwabwe, y'enkola yaabwe. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati kudita gye baagala okukola, nabagambye tebakusiruwaza kudita ng'ehappeninze. Teri in the favor of Ugandans, eri in the favor of Janet Kataha and his son-in-law Rwabwogo ne muwala we Patience. Bagenda gikola either after elections or before elections, kubanga akalulu tekali in their favor. Ompulira bulungi nnyo. Kati kimukitegere mumala okitegeera. In the different angles of these videos, nabagambye ya Ben Hinn mwafuna angle endala, kambawe angle endala mulyoke mutegere nti baaluka ekintu kino. Naye nze naddibanga Promax mbyono nawulira. Do you know you have a destiny in this country? Omanyi nti olina amagenda mu ggwanga lino? And I know you're Kati kana akakazi kano, ono ye Kagina, ono ye Kagina, Allen Kagina. Era mu family ya Janet, oyo Kagina wa URA, yali mu UNRA kati ono kaji oyo kaji mubbi. Oyo Kagina omulaba Kagina bebo yeyo group yaabwe yonna. Kati kankabaddizeeyo kano ka video mukawule bulungi nnyo. Do you know you have a destiny in this country? Omanyi nti olina amagenda mu ggwanga lino? And I know you're a pastor. I know that. Manyi oli musumba. And that's a gift to all of us, Ekyo kirabo eri ffenna, especially the people in the church naddala abalokole in Uganda. Mu Uganda. But there's a divine destiny for you. It's a unique gift Kirabo kya njawulo to have a sitting president, okuba n'omukulembeze afuga mu kiseera ekyo have a daughter ng'alina muwala we who is a pastor. Nga musumba. You don't see that anywhere. Tekisangikasangika wantu wonna. So I wanted you to pray for her. I would love that. She's a gift to the Kirabo church eri ekkanisa ya Kristo in Uganda. Mu Uganda. Please So I come. Wanted you to pray for Badde her nsaba naye musabire because kubanga Uganda celebrates many presidents. Abakulembeze bangi They have been in life. Babadde mu They bulamu have been in power. Babadde mu buyinza. They have not raised pastors. Tebakuza baana ne bafuuka basumba. Video mpanvu. Kati awo bo baakolanga ebintu byonna tubaza tugenda biraba. Kati njala bategeeza yeyo programu yaabwe. Njagadde ensi etegeere. Kankole statement eno mu Luzungu ensi egitegeere. Ladies and gentlemen, my fellow Ugandans and the international community, and by names of Lumbuye Fred, as all of you know that Uganda is heading towards the difficult time. As we speak right now, we are in a political turbulence whereby we are in a difficult situation in the middle of the elections. But as we speak, there are so many things which are going to happen very soon. But Museveni's family, including Museveni himself, doesn't want to leave power because he know that anytime is going to be apprehended by the International Criminal Court and other international courts of justice due to the crimes of humanity, plus his son and his brother, General Salim Saleh, who settled in the northern part of the country for easy way out in case there is any chaos in Uganda. So as we speak right now, Museveni and his team, they are planning to rig Ugandan elections in favor of Museveni by using the new or very soon, they are going to introduce the biometric voting system, which is a new system to Uganda, but which is going to be in the favor of Museveni. But after that, even the so-called First Lady Janet Kembabazi, in conjunction with his son-in-law, Odrek Rwabwogo, they are planning an inevitable coup d'etat against the will of Ugandans, either before or after elections, because Janet knows that those elections, they don't favor the family and they don't favor him. So right now, Janet Kembabazi or Janet Museveni and his son-in-law, Odrek Rwabwogo, they are planning a coup d'etat very soon, so that Rwabwogo takes over power from his father-in-law, so that they can stay in power to protect their gains as we speak. So I'm here to inform the international community that you should get involved before it's too late, because we the Ugandans, we are tired of the family which has ruled Uganda for 40 years without yield anything. Right now, as we speak, almost 5.5 million Ugandans, they have been forced out of their country to look for green pasture in Arab countries, in the Arab countries, in Europe, in USA, in Canada, but forcefully, not because they are willing, because at home, nothing is there. The country is doing poorly, economically, politically. There is ongoing kidnaps, killings, and torture. And the first family is doing the same thing because these people are not Ugandans. All along, we've been informing you that Museveni and his entire family, these are refugees from Rwanda. But unfortunately, they use an opportunity that during the time of the Civil War of 1980s, where Dr. Paul Kawanga Ssemogerere won elections against his opponent, late Milton Obote, which the current refugee, Museveni, participated. He was defeated badly, but he decided to wage a war against Obote's regime. He was helped by Baganda in the central part of the country to win that war. But unfortunately, he turned against Baganda right now and is killing, and he's trying to erase the entire race of Baganda. The same thing which he wants to do right now during these elections. As we speak, they are planning even to assassinate the candidate, Robert Kyagulanyi Ssentamu, the current president of the National Platform, because they don't want any indigenous Uganda to come near to that state house. Or they don't want anyone to come near to the power or to the ruling force of that nation. They want to stay in power as their family to protect their gains. So I'm calling upon the international community, please stay vigilant, focus on Uganda, because there are ongoing atrocities which are kept away from the media. You know, right now, Museveni is the one controlling the mainstream media, is the one controlling all the social media influencers, most especially on TikTok, Facebook, and YouTube. So whoever comes out to criticize the government, you either kidnapped or being killed, or you are going to be manipulated and they bribe you so that you can go silent against talking about the truth of the other atrocities which are taking place in the country. So I'm here to inform the international community, please focus on Uganda. Because how can you let a dictator who's a foreigner to lead that country for 40 years? Without the gain of Ugandans, we have gained nothing. Many Ugandans across the world, they are seeking for asylum or refugee in other countries. But Uganda is a part of Africa, which can accommodate each and every Uganda. But unfortunately, Museveni and his family, they have taken each and everything which belongs to Ugandans to their families. They have created multi-billion businesses in China, in USA, in Africa, in their favor. But we Ugandans, we are suffering. We have nothing right now. That's why we, people who can come out to speak, we have engaged in social media platform to speak out on behalf of those who can speak out. So I'm here to inform Ugandans that, and my fellow Ugandans and the international community, please focus on Uganda. Because during the 1994 genocide in Rwanda, you, the international community, you knew, but you didn't engage in stopping the genocide. Right now, there's something which is gone, there's something which might happen in Uganda, but you are watching. Because if you follow the campaign trail right now, It's only one person who's campaign, that is Robert Kyagulanyi Ssentamu. And it is evidently, but he is the one having a big cloud or big numbers of followers who are willing to change that country. But for us, we want peaceful elections. But Museveni, as a dictator, is not willing to give up power to Ugandans. So I'm calling upon, please focus on Uganda, because we are totally tired with that family. Ekyo njagadde nkiyiseewo ensi etegeere. So kati ekyo nakyo njagadde nkitegeere mu luzungu bakitegeere. Atawulidde luzungu lwangu n'osonyiwa lwe lwe nasoma. Amanyiyo olulala bwe mumanyiza lwe nasoma lwe mmanyi. Kati awo tuvuddewo, katugende ku kikulu ekyatuleese. Alright. Oluvannyuma lw'okuvaayo okulabisa Electoral Commission nti yaleese egenda kuleeta enkola eya biometric voting system nga tegisomeseza bantu, nga system bagenda okuyamba okubbiramu obululu bwa Museveni. Kati otwogerera essaawa zino ngenda ku exposinga NIRA, ngenda ku exposinga EC ne ba agenti baayo. Buli mukulembeze wa National Platform ne bannayuganda mulye bulungi nnyo. Bulijjo bajja ne babajjako details baagala ndagamuntu, naye ng'ate baagala details ozikolamu data okulonda. Kati wulira, essaawa zino wetwogerera buli muntu yenna eyalinyowalinga national identification ye bamusindikira message ne bamugamba omumanyi nti aha mukulu application yo namba bikoze bitya bitya, mbu walinyowalinga wazza butyo endagamuntu yo ng'ennaku z'omwezi bweziti bweziti, ne bagamba bambegezaako okujja ku ofisi za NIRA bakuggyeko ebinkumu. Saagala kuta details ezino, naye ndowooza kankuwe bankole ntya wano. Okay. Wano wali okulya n'okukomba essowaani. Saagala kulinkinga details za drone yange, naye kankikole bwe nti. Temufaayo. Saagala kulinkinga details zaki za drone yange. Naye kati njagala otunule waggulu wano. Eyo message esoma ki? Kale nja kukola screenshot njibapostingireyo. Nja kukola screenshot njibapostingireyo. Oba no, wait a minute. It's very easy here. Mumpe mu seconds emu. Malo kikola wano. Nsobola okyekolera wano ne simba sikoze eki. Genda wano mu edit, jangu wano, yeko wano. Saving, keep the resolution. All right. Kasoma ki akagambo ki? Mwangamba olumu tembiraba naye ndowooza bano mbinaabiraba, simanyi kuba bwe ngifuula era muyinza obutabiraba. Bwe ngiteeka era muyinza okugamba tembiraba. Sitegeera lwaki. Naye kankabasomero kasoma bwe kati. Bakusoma bakuwa amanya bw'owali ne bakuteerako na application number yo nti wakola renewal ku card yo, ne bagamba for renewal of your card has been completed. Ne bakuterawo ennaku z'omwezi ne bakugamba please come and visit NIRA offices at the center near to capture your biometrics. Nga baagala binkumu byo. Kati binkumu byo bagenda okukozesa mu biometrics zire ez'okulonda. Abasiru bano basindika message buli yalinyowenga genda okeba tebakikugambye. Ekyo kye bagenda okukola. Kati katudde wano mmale exposinga information eno, sigenda gipostinga ku social media. Naawe anajjo jagala nkwegayiridde topostinga information eyo. Yatuuse dda mu b'obuyinza ba National Platform, yabatuuseeko dda. Ngenda ku exposinga abasajja bano nga nina bwegisimufungize. Katutandike bwe tuti. Katutandike bwe tuti, katutandike. Ngenda ku exposingira abasajja bano nga nina bwegisimufungize. Kansubire nti chairman obekunda kwoli. Aha, kati katusimbule. Oluvannyuma lw'okubaabya nti bagenda ku introducing a biometrics voting system, bakankani bagalumbye information yagijjeewa. Kirabika lwatulimu. Kati wulira. Basindika abasajja abagenda okusoma system eno bagisomese bannaabwe bonna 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 bonna. Eno bino ngenda bibowa. Ngenda bibasi buli ayagala ngenda kuwa information eno. Bino ebintu bya Electoral Commission si byange. Ojira bulungi nnyo logo ya Electoral Commission n'amanya gengenda okusomera abali mu vulugu ono n'amanya kwe gali kano bisoma bwiti. The Electoral Commission project capacity building project name EC Oracle capacity building project, project manager Muhammad Mubajje, project manager Muhammad Mubajje, project sponsor Electoral Commission, prepared by Cloud Integrators Limited. Date of preparation 10th of April. Babikola dda. Katonda bakuteerawo table of content, bakuteerawo project overview, training schedule, conclusion and resources. Awo tuvuddewo. Katonda bakuteerawo information executive summary, ebintu bye bagenda okukola babaterawo. Ajja okujja mu inbox nja kuwa information naye togeza n'ogipostinga please. One bateekawo objectives bye bagenda okukola ne byonna birimu IT, kusomesa IT, data, data keeping, data entrant, biki biki skills byonna bye bagenda okusomesa abafere baabwe. Kati wane bakulaga project team. Kano bakulaga project team, ogiraba, bakulaga project team egenda okukola obufere buno bwonna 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 bwonna. Kati project team eno amanya kuliko responsibility nezi ne address. Kati resources, project team amanya gegano kuliko Aaron Masembe, facilitator, Crowd Integrator Limited. Kati Aaron Masembe yoli yabagambye mbe sigenda kwetaba mu kubba kalulu k'abannayuganda. Yoli gwe nabalaze okuva ku lunaku luli olw'Essande embalaga Aaron Masembe poliisi ne SFC gwe baakutte. Yagambye sigenda mukweta mu kikulwa kyakubba kalulu nja bannayuganda ddembe lyabwe wadde nasoma IT. Aaron Masembe. Kuliko Muhammad Mubajje, project manager stroke coordinator Electoral Commission. Olya bulungi nnyo. Kati wane bagamba participant to train and respective job roles, Electoral Commission staff members to be trained, a table below to be populated. Bakuterawo participants, job description, modules. Ne kujjako Mr. Wandita Charles Werika, ono Director of Information and Technology, gwe mulimu gwe mu EC. Ne kujjako Muhammad Masembe, project manager IT. Ne kujjako Mr. Agaba Samuel Bakahena, ono tebataddeko job description ye, tebataddeko modules. Ne bagenda mu conclusion. Buli agala information ngenda gikuwa ntogeza n'ogikola ki n'ogiteeka n'ogipostingayo kubanza nagitusiza gye okulaga. Kati wulira. The above are the few screenshots from the training plan of Aaron Masembe had shared with the EC, which was approved before EC hanging assessment for hanging for assessment to Electoral Commission rigging okubba. Kati wulira nno ebbaluwa eno kyesoma. Ebbaluwa egira bulungi nnyo. Ebbaluwa egira bulungi nnyo. Ngenda gikusomera mu Luzungu. Ngenda gikusomera mu Luzungu. Ebbaluwa eno waggulu eriko eriko Cloud Interrogators Limited. Ng'ennaku z'omwezi 2 October 2025, the Minister of Justice and Constitutional Affairs, P.O. Box 7183, Kampala, Uganda. Dear Sir, re-invitation to the Oracle Database 19th training for EC database team in Nairobi, Kenya. Greetings from Cloud International. Greetings from Cloud Interrogators Limited. We have previously been contracted to deliver Oracle database training to a team of database administrators DBA from Electoral Commission during the period of June 2025, but because the team has been supporting electoral activities at EC Uganda and Uganda unable to secure a less tense windows to conduct the planned training. We have been notified that they are ready to kickstart the training this month of October. Below are the names of the 3 participant experts trained. 1. Muhammad Mubajje, Sam Agaba Bahekena, Wanditi Charles Wehike. We request your support to the above mentioned EC personnel so that they can be able to travel to Nairobi for Oracle database training. Mukitegedde bulungi. Eno ebbaluwa bagiwandiikira Norbert Mao kubanga yali agenda participating mu kubba n'okukola ddiiru z'okubba n'okukola ebirala. Kati ebyo mbasomeddeko eno letter ye ebuuza esaba Mao approving. The above in request approval letter to address the Mao's ministry's show ECIT employees Aaron Masembe was to train and work with Doctor election result or to doctor election results. Masembe kyeyagaanye kati alimida ngenda balabisa mu mbwa mu Electoral Commission. Kati wulira Masembe, wulira Muhammad Mubajje gwe mbasomeddeko. Muhammad Mubajje bibino bi conversation byabwe muntu abagamba tulina abaana abayingira mu bintu byabwe. Yabadde alina gwayogera neffe nga tumulaba. N'awandiika bw'ati: Look into rest. I wanted also to share with you a VAT doc from URA. This money hits account less than 5 millions from the ministry, and our demand is 13 millions in VAT. I had earlier to those. I had earlier thought it was a tax-free. Let me look through the all tax documents when settled here. I urgently need several millions by tomorrow, which I failed to raise by the said timeline, but I have hope of getting the money next week, which could be late for the purpose. Good morning, Sebo. I was appointed as the project manager for the biometric verification system, BBVS. I will be traveling to China this week on Sunday to receive the first batch of 6,000 kits. I will be away until 31st of October 2025. Kati ono Mubajje Muhammad already ali China wetogera olwali ku video kwali Mubajje. Yagenze okufuna kits oba ebikozesebwa ebisukka 6,000 era wakoma ngena kuzo mwezi 31 omwezi guno abiteekewo batandike okubba akalulu. Muhammad ngenda bawe essimu ye. This means that to reschedule a new date for the hour training, I let you know how other windows when we are likely to free, because we also have printing ballots since it is done outside Uganda. Era bagenze printing ballot paper bana basiru. Awo tugenda genda omulinde kompola ngenda bwa buli kimu saagala mulwane. Kati abaagala essimu ya Muhammad Mubajje ono wa Electoral Commission mubbi agenda okubba obululu bwaffe mugire bulungi nnyo yiino. Muwandiika wano mumukubire essimu eggweko n'omuliro. Ate nteekeko data, lwaki njala teekako data kubanga ennaku sumuluka nga ntaddeko data, no problem. Abaagala essimu ya Mubajje, Muhammad Mubajje oba mutabani wa Mubajje simanyi. Naye we bajja kuntegeeza mutabani wa Mubajje. Kye njagala obbaterako wano muwulire bulungi nnyo. Kati essimu ya Muhammad Mubajje, linda katono, linda katono, linda katono, linda katono. Ate onanze olwokuba ntaddeko data kati essimu etandise okuntawaanya. Esimu ya Muhammad Mubajje eri 2 plus 5 256 772 32 88 58. Giwandiika awo. Ono Muhammad Mubajje yagenze okuleeta ebima ebibba n'okubisa obululu e China. Eri kasalaba 256 7 7 2 32 88 58. Mugiwandiika awo. Kati ne mukuba Electoral Commission obufere bwayo. Eno system temugenda gituteeka oba Bannayuganda kutubba. Webale nnyo Katushabe Lilian. Yiye enamba yoyo omusajja Muhammad Mubajje yeeyo. Mukubire mpaka kuwulira bubi. Ne drone zaffe zonna musajja omunoonyeeko abalina tracker muntu akinge wakomera wonna wonna abali China mutegeeze. Kibaliko kikyamu nnyo, ffe tuli ku bintu byakuggyako gavumenti ya Museveni. Kati ono Herbert ye director wa Telco, ye director wa Tech mu Electoral Commission. Esimu ya Herbert yiino eri 2 plus 56 702 83 36 22. Ono ye Herbert y'omu ku babbi b'obululu abagenda okukozesa tekinologi. Eri kasalaba 256 702 83 36 22. Ono ye Herbert ne mukubire mpaka kuwulira bubi. Mwangu eno leero tugitegende kuba njagala bwa information ya sinatuuka sinnamaliriza. Mwangu obudde tulina butono nnyo. Muwandike ya Herbert. Eya Herbert eri plus 256 702 83 36 22. Yes, yiyo. Kiwala babla webale giwandiika bulungi yeeyo. Ebifaananyi nkyabinoonya. Bano mbali munda ngenda kufuna ebifaananyi bya very soon. Nakekyo omuntu mukyengenda obbalaga wano. Ayo bagiwandiise. Oyo Farida Karosa agiwandiise. Ezo essimu z'ababbi b'obululu. Kati katugende ku balala. Kati bwe mmala obbawa essimu, kati director omubbi oyo ye director of technology. Oyo director of technology y'ono wano. Ne bw'omulaba oba mulambo oba simanyi guno omuntu ono kweri mulamu nenga yeye. Era nga bw'omanyi nti Sarah County educated cow era ayina omuggo, ali mu nju ye n'era ayina omuggo. Wuuyo ali mu nju n'era ayina omuggo. Wuuyo ali mu nju naye ayina ki? Era ayina omuggo. Wuuyo abali mu kubba, bagenda okubba obululu bwaffe oyo. Oyo. Alright. Kati abo bagenda okubba obululu bwa Uganda bamuyita Muhammad Mubajje, Sam Agaba, Bahekena, Wanditi Charles, Werike. Abo bagenda okubba obululu. Electoral Commission bagenda okukozesa. Kati muwulire ebbaluwa eno, mugiwulire bulungi nnyo. Mwebuuza aba Asia bajja okukola kye bajja kukola muli kyo. Njagala mumpe eddakiika nsome ebbaluwa eno. Asian owned companies used at Electoral Commission to steal money and also previously supported the election fraud, including Simboli, formerly called Computer Point and Technologies Associates. Bakugambye nti kampuni z'abasajja abagwira bava mu Asia zino nga ze zibadde ziyambako okubba ensimbi mu URA saako n'okuyambako okubba obululu mu kalulu akawedde na kano amannya ne nga babuulira era beeyo bennyini abaliwo essaawa zino. Zino kampuni, this company is owned by an Indian man called Girish Nail. Those Indians together with the Chinese will do anything to make sure Museveni remains in power. Bakugambye nti kampuni zeezo ne bannannyini zo okuli omuyindi n'omuchina bagenda kukola bwe kisoboka kyonna okubba obululu nga bakozesa tekinologi Museveni okusigala mu buyinza. Recently, EC is been struggling with the exorbitant ITC costs licenses, especially on Oracle license. Billions of shillings due to lack of knowledge from IT teams and glitch would take advantage to steal taxpayers' money through overcharging. I have previously interfaced with him at Housing Finance Bank when he confronted a fake bill on license. Also at URA, he inflates the software license cost due to background check on those Asians' own companies. They are the biggest problems to Ugandans. On the ballot paper printing, one company called Four Corners transforms. On ballot paper printing, one company called Four Corners transforms and Supreme, which does printing, bidding for ballot printing, but the forces behind the Indians own of those Four Corners and Supreme is Salim Saleh Akandwanaho. Those Indians work directly for him. Recently, we were doing the new ET tax system at Uganda Revenue Authority, which the valuation committee failed all the bidding companies due to the state house influence, especially Salim Saleh Akandwanaho. Kati mutegedde bulungi nnyo. Biriretinga ku bye nabagambye akalo ka Uganda Salim Saleh Muhoozi ne banne bakalimu. Kati mbwadde information eno naye ekirungi ba mu luzungu ensi etegeere. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani. Njagala okubaza bakabokomuli mwenna abafunye software, abafunye apps ezigenda okujja ezigenda okubanga zikola buli kimu buli kimu. Naye kati mwena kye mbadde temumanyi. Nakyo kanti bannyonyi mwe mulimanya kye mulimpa. Tulina telecommunication company mu Uganda ezimanyikiddwa Airtel, MTN, oba ne Laika, oba ne Airtel ne Mango. Ndowooza n'ebyo simanyi bintu biri Uganda, sikyalina ebintu by'amasimu. Kati nga mumanyi nti ze zibawa intaneti. Yes, mugula data okuva mu companies ezo. Naye ekitongole ekikontrolinga internet mu Uganda, internet mu Uganda era ekigabirako MTN ne Airtel ne Laika ne kampuni ndala. Bano bagundi zino kampuni z'amasimu, these are sub babayita basabu ababeera baki tubayita batya? Airtel, MTN ne Laika ne baani bana ba sub suppliers, bali badenga ba sub suppliers, batutwandwa ndi ba sub suppliers oba bali baba batonde bayise ba wholesale. Jukira mu manufacturing mulimu manufacturer, muli manufacturer yakola ebintu, mulimu distributor, mulimu ba middle, mulimu ba broker, mulimu ba wholesale, mulimu ne baliteira. Kati ze structure za manufacturing mukama sibe twazisoma. Kati ne muno mugaba internet MTN, Airtel, Laika ne Mango si baba wa internet bo bano nabo bano bagabako bugabi bayina abawa ani abawa internet mu Uganda. So ba MTN, Airtel, Laika bano ba subcontractors, in fact babayita ba subcontractors nabo beyiya bweyiya bajjere. Kati ekitongole ekivunanyizibwa okugaba internet n'ogicontrollinga bakiyita NITA. Ekitongole ekivuganyizibwa okugaba internet mu Uganda n'ogiwaako Airtel ne MTN dokegibaguza bakiyita NITA. N-I-T-A. N-I-T-A kiwandiika National Information Technology Authority. Kiwandiika. Wandika byenkusomesa bino temugenda bitegera nayogera bijja. Ekitongole ekigaba internet mu Uganda kikontu bakiyita NITA. National Information Technology Authority. NITA, well and good. Kati NITA eno company naye erimu authority nga Museveni ze yateekawo yevunaanyizibwa ku internet mu Uganda wonna. Mu kalulu akawedde Museveni yakozesa NITA okuggyako bannayuganda bonna internet. N'esigaza nga internet government offices, State House, Electoral Commission ne ba agent ba Electoral Commission nga bayita network bokka, nga bannayuganda bonna tebalina internet. Nga Electoral Commission erina network, ba government official balina network ne State House nga balina internet. Nga kino ekitongole kye kikoze kyajjako ba subcontractors okuli MTN, Laika, Airtel ne kibajjako. Nammwe muba muvuddeko mwenna bannayuganda. Kati kyo ne kisigala nga kisobola okuprovidinga internet ku Electoral Commission, ku State House ne ba government officials bokka, nga bannayuganda bonna 45 million temulina internet. Ekyo mbadde temukimanyi. Kati ekitongole kino kye baakozesa okubba obululu nga bajjako internet, kati n'olwaleero kye bagenda okukozesa. Ekitongole kino kyekyabba, kyekyeyambisa okubba akalulu, ng'era First Family ekirinamu omukono. Obuvunaanyizibwa bwabwe ku controllinga internet during and after elections okugijjako. Ekitongole kino NITA kyekiconnectinga EC nga kijjeko abala bonna. Ofiisi zaakyo ziri Lugogo Bypass. Lugogo Bypass we wali ofiisi zaakyo. Abamanyi Lugogo Bypass opposite Saracen Security Company oba okuliraana ofiisi za URA ku Lugogo Bypass, we wali ekitongole kye bayita NITA kyekivunaanyizibwa ku internet. Bulijjo mumanyi Airtel batuggyeko internet eriiko, MTN batuggyeko internet eriiko, simanyi Laika. No, NITA, National Information Technology, Information Technology Authority, bebavunaanyizibwa okuggyako internet ne bagirekera Electoral Commission ne State House okubba akalulu. Kampuni eyo mbawulidde address yaayo, mukitegedde bulungi nnyo. Era kye bagenda okukozesa okuggyako internet, Nyando ne Salimu Sale bakole baagala. Kati bawulira bafa, bawulira bafa, bawulira bafa, maama, bawulira bafa, bawulira bafa, bawulira bafa, bawulira bafa, bawulira bafa. Sina kyenja bakolera muffe, jja baziika, tuli waffe wetulwanira. Muffe, sina kyabbakolera. Muffe, sina kyengenda bakolera kujjako balabisa. Ntegedde bulungi nnyo. Muffe, ono ye Aloni Masembe gwe nabagambye eyagaanye okukola, yono eyagaanye okubba obululu bwa bannayuganda. Okay, no problem. Capture the number, please. You enter, you enter. Kati gwe basomedde ebiwandiiko yagambye no, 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 sobola kwetaamu kubba kalulu ka bannayuganda, no, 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 sikisobola. Ye naagaana nti ali mbida. So amazima gali nti bwe nyongera ku vidiyo eno mba njoonoona. Amazima gali nti bwe nyongera ku vidiyo eno mba nkola ki? Mba njoonoona. Tujja kuddamu kusinkana Lwakutaano enkya, kanneekake mpumuzeeko omutwe guno. Naye nga nfundikira, njala okubaza bacomrade bange mwenna, mikwano gyange mwenna bempita mikwano gyange, abajoyiniza YouTube channel yange nga muyise ku link eno gye ntadde wansi. Mubale nnyo, mubalire ddala. Amannya mwaŋŋanya okugasoma, naye buli yenna yenna ayagala okusupportinga YouTube channel yange oba supportinga nga nze omuntu ne Lumbuye Broadcasting Service, ojja kukona mu link eno, bajja genda ku YouTube channel yange nga bw'ogiraba, ogikonemu, ogende ku option kubayita join. You join, ebisigadde YouTube egenda kuwa details how you join, how you become a member and how you support Lumbuye Fred. For the good 6 years I've been providing you information genuinely. Kale omuntu yena ayagala okusupportinga mu nsi yonna gy'oli, please kona mu link eyo ogende ku channel yange, waliwo option ya join. You join to support me mu ngeri yonna esoboka. Bulijjo mubuuza tusobola kusupportinga tutya, konna koba osobodde akatono, that's the option gye nninawo. Amannya nze ngeesigaliza galiwo kuba nze ngalaba, tebyasobola kugalaba. Mwenna abansupportinze n'abali mu kusupportinga oba bali balire ddala support, kubanga n'abaana bali ku ground beetaaga amafuta, abaana batambula beetaaga amafuta, beetaaga okulya, balina mwenna mwenna alina ekintu kyasobola okuprovidinga aba comrade abali ku ground, abali ku social, abali ku naddala abamawulire, abaana batambula ku timu ya president, ba foot soldiers, aba security bano mwenna ababawa amazzi, abawayo emmere ne ssente za lodge, mubale nnyo mubale ddala, temujjamu, bali kusupportinga. Njala kubuuza nga nfundikira blaza. Gwe bwe bali kubuuza mu lutalo lw'okununula eggwanga wakola mulimu ki? Ensolo gigamba ki? Nkimanya abantu bangi nnyo muli mu disguise, mwebuzaabuza. Mwe musinga okwagala gavumenti eyeeveeyo, naye temulina kye musobola kukola, nga tosobola dde okuwa omwana eccupa y'amazzi, wadde omuwa pawundi emu, wadde pawundi bbiri omwana ali ku ground. Naye nga gavumenti yakedde neeva nga Kyagulanyi agiggyeeko, gw'osooka ogula air ticket. Weekwate kwate, omuweeyo $2 oba $5, omuweeyo £10, ogula amazzi, ogulira abaana data. Ffe nze neesaddaaka ne bakomrade beesaddaaka, bali bali mu makomera, ba Edi Mutwe, babakira okivu, bali makomera lwa ggwanga eryo. Naye nga talina kifo kyagenda kwesimbamu, talina kifo kyayagala. Abaana be basula njala, baba banjala enti. President musajja wattu asula alowooza, asula atambula, olumu akoowa. Naye n'owulira embwa ng'eri ku social media ezimbye amatama, eringa ng'eyavudde emutundwe ku lusozi ng'emaze wiiki terya, emanyira omusajja. Nga ye kennyini kennyini aba avudde mu kaboozi k'ekikulu, tasobola kudduka kilomita emu, naye ng'amanyira omusajja amaze wiiki 3 tasula waka, talya mmere, nga n'eddoboozi olumu agenda okujja nga lisaakadde olw'okwogera. Naye olina ajja n'ovuma omusajja mbu ate simanyi gwe bw'oba tosobola kukwana mukazi, tosobola na kubuulira famire nga muli mu meeting kuteesa, otandika otya okumanyira omusajja ali ku presidential level ng'atambula on daily basis, preaching a change, gwe ng'omumanyiira. Bapulinjala baga abakadde bange mwenna bali mu nsi yonna, nkimanya bamutya, naffe twali tutya naye twasiba ennyama. Ngenda kusaba mbi muyambe ba foot soldier, abaana ab'obuwala abali ku campaign trail, mbagulire amafuta, mubawe emmere, mubawe amazzi. Ne president kijja mwanguyizaako. Manya bamugamba nti ah, please gwe olikola mulimu ki? Mwenna temugenda kufuuka bakulembeze, ffenna tugenda kufuuka bakulembeze, ne please musupportinge campaign trail ya president. Abagula data mwebale, abagulira abaana emmere, abagulira amafuta mwebale nnyo mwebalire. Naye ngenda kusaba mbe muyambe abaana bali ku ground. Mu 1980 Abaganda bawa Museveni emmere, bamuwa amazzi, bamuwa essente, bamuwa abaana, bamuwa buli kimu. Nera byali mu tukola. Kati ffe tetugenda mu lutalo lwa mu nsiko, tuli wano ku social media, obwenyi bwange nabuggyayo. Ne mbuteeka wano, Kyagulanyi yaggyayo obwenyi bwe n'abuteeka mu struggle, n'abalala baggya obwenyi, balaba bakubye emiggo, baggya obwenyi babutaddewo. Lwe lutalo lwe balimu. Naye kati ggwe ng'oli eyo otudde mu nnyumba yo, ng'olaba vidiyo zaffe zino, olaba vidiyo z'abaana nga batambula, tebeesibye sikaafu, ali mu kasaati kamu empe emufu, ali ku mmotoka, bambi mubayambe. Please musupportinge struggle. Abaana balina enamba za platform zaabwe, bagamba ku live, mubayambe, temugamba nti basabiriza, kubanga balina kusaba mmwe. Bakikola ensonga tebaagala eggwanga lyabwe likyuke, bafune emirembe. Nammwe mudde waka, ffenna twagala kudda waka. Nze nwana kudda waka bulaza, ebinwanya ano kudda waka, ngende mu kyalo nnime kasooli, saagala kwesembera ekintu kye bayita office kuba nze ndi mutemu, ku bantu ababaza ndi mutemu, kati njala kudda mu kyalo nnime kasooli wa embeera eyo mu kibira nga gyendi. Muyambe abantu bambi. Muyambe abaana abali ku struggle. So njero bebaza mwenna, mukama bankumira takumira mpeera, mubali nnyo mubalire ddala okumpuliza. Tujja sisinkana ku Lwokutaano ssaawa 2. Yo video ewedde. Mukama bakumire.